kambuka jewa namusida mwebali je mtusakenga mata buka kati ugenda kutukolo kulonga kulonga kyali no jewa lije kana jewa ngokwataganya nkwataganya olina ku sente wakatunda sente mmeka katunde emitwalo 8 ntwalo 8 tukamanyi nnyo tukazanyisa tukayisa mu maaso nali kaguze naye nange nkalina bwekati akawina sibe katobe kali mbadde nakange nakakagula sibe katobe kali kano kamanyi nnyo kano kamanyi ate oba ne bwobanga wegendereza kati akakali kati kalina mudumo bwe guti nako kalina omudumu kano kali wati simmeka 1000 ne kali kankuminya bufaanagana nawelire kati obadde golina mumeka sisobola okugulawo kunankani empya nga nange nakagula kagala twali muguzi sinaliguze naye nange nakakagula bwekati kapya kenyini kalinza kalina kale tujja kulabagana kana ebintu byawufa banange nange nkalina bwekatyo kenyini nyini abazungu balina engeri gye bakola ebintu bifaanagana ddala tari somero mwana semabire tari somero mwana wana wantu nalese waggala nalese waggulu nzijukira bulungi wana wantu nalese wa naye tomanya mukama yamanyi nzijukira bulungi nalese waggala wewabanga nalese waggulu kana katonda yamanyi katonda wange kino kikyonkozi mukama katonda gwe nankani gwe mulirwana yewe neiba nobera ne neiba talina wadde obuvunaanyizibwa gwe nankani notunulira omuntu omukulu omusajja omukulu nayingira wonna atwala ekidisiko kyange gwe mulirwana wokimanyi omusajja ekidisiko kyange akiri ani womusuma ayingidde wena namenya olugi natwala ekidisiko kyange mbadde mayi walese makanika kinga atandikira ku lugi lwatandika okumenya omusajja wemubeereyo ne bakazi bamwe nga mukola ebintu byekisiru temulowooza toyinza kufuna sensitivity nti omuntu osobola okukeera ku makya wano ne bamumenye oli kutunula butunuzi omusajja ayingidde kinanka obadde okimanyi oyo mususirwa mumusajja kuba badagina kinguza omulundi ogwokubiri lwaki tekiguze siruwalira muli naawe lekakubira byange nga nkigula omulundi ogwokubiri tunula butunuzi naye batalina wadde obuvunanyizibwa engatto zireka kati bulino nga musiru tuli mu bintu byakugala kidisiko kyange oli mukuboza ngatto obutabona obuvunanyizibwa iwe nankani muganda wange iwe musuma gwe sagala kwekoya nawe leta kinankani kyange iwe musuma sagala kugoba erwaki nokuya nono mususiro yine nankani yakamala okuba yimirirawo eryo ndikubye waggulu geryo ndikubye waggulu yimirirawo sagala kwekoya nawe eryo liri waggulu bagamba abiri mu bbanga 3 ku nnyama yimirirawo muganda wange sagala nzire mukuba sasi lyakubiri nkola obusuma wano yimirirawo togezako kusemvula kwata mpolampola teeka wansi ekinankani kyange obudde obukuli teeka wansi ekinankani kyange kati emikono njagala waggulu mukola wano obusuma wamanyi wepankirako bakugambye abatolofe twepankirako osobola okugenda wange nomala gagamba ekinankani kyange nofuluma nati obadde yagala kukinguza wandika emikono mukola wano obusuma mwogeza nosembula ekigero ngenda kukuba esasi eryokubiri sasa nenkuba limu mu bbanga kati ngenda kukuba eryokubiri mukama wange kasita nkutte ndeka ngende wandika emikono mukola wano obusuma tokuba wandika emikono olinamu akasente sirinamu yadde 10 sirikawo ddamu okwogera nja kukumalira sirinamu yadde 10 olina akasente kakano mukola byabala sikulu fiizi z'abaana bange ngenda kuza abaana mu masomero yamba mwewe kabaweerera tobba bubbi kibi mwewe kabaweerera ekidisiko kyange kekigenda okuza abaana bo mu masomero naye waki mubba abantu oyogera kigambo kimu ngenda kubandula nkumenyako kanakanankani oleeta obusuma wano oli mukunziba bakugambye eno bakolayo obusuma kati njagala otambule ng'emikono nkitadde waggulu ng'oyogera ebigambo bino wammanga alindamu okundabanga nkoze obusuma alinda banzamu okola obusuma ankuba esasi emabega ankuba esasi matafaali ngambye amabego bamatafaali gamba nti alindamu okundabanga alinda banzamu okola obusuma ankuba esasi emabega kyogere ng'okyagala alinda banzamu okola obusuma ankuba esasi emabega kijja ku mutima alinda banzamu okola obusuma ankuba esasi emabega kyogere nga tozekera
kiddemu emirundi ebiri tokimaliriza genda mu maaso mpaka wotuuka gyolaga obusiro obukuli mukola obusuma bagambye apuli bamukolako eri effujjo lyokutwala ekinaka kintu nakakigula kipya otandika okuleeta obusirusiru wano kama katonda webale kuleeta krisimansi kabaluni obaluni kakoze omulimu gwa mitwalo 10